Ebibiina bya Rotaract ebyenjawulo nga biri wamu n'ebitongole ebirala biddukiridde abantu b'e Katwe n'obujjanjabi obw'enjawulo mwe bajjanjabidde n'okukebera endwadde ezitali zimu n'okugaba omusaayi mu lusiisira olw'ebyobulamu lwe bakubye e Katwe ku ddwaliro. Ku bibiina bino kubaddeko Rotaract Nalumunye Information, Rotaract Apakololo, Kigo, Seven Lakes n'ebirala era nga abantu abasoba mu 7 be baweereddwa obujjanjabi. Bashir Kizito akulira emirimu mu Rotaract ya Nalumunye alambuludde ebigendererwa by'olusiisira luno. Okola project gye bayita blood drive and immunization wali Katwe era egenda okukola omulimu gw'amaanyi eri abatuuze b'okukyalo olw'ensonga tusobodde okukola ebintu ebyenjawulo omuli okugema abaana endwadde ezakulembeza poliyo ng'ekirwadde ekyasinze okukosa abaana abato. Ekyokubiri netutwala n'omukisa okuba nti tugaba omusaayi. N'abakulembeze ab'ebibiina ebirala balaze essanyu olw'okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe bwe balina era ne beeyama okwongera okugenda mu maaso n'okudduukirira abantu. Mu kitundu ky'e Katwe okukola ebintu ebyenjawulo era okuddiza abantu baffe. Tubadde tugema abaana Katwe, tubagemye polio, tubagemye endwadde zonna ezeegemesebwa mu baana. Tubaddeko n'okugaba omusaayi, twekebeza akawuka akamukenenya n'ebintu ebiva mu tulubeera. Ssaalongo Robinson Serwadda omu ku bakulembeze b'ekitundu kino asiimye bannarotale olw'okudduukirira ekitundu kyabwe kino kubanga babadde bali mu bwetaavu. Tubadde mu kugema abaana nga twayisa obulwadde bwa polio era abaana baffe bazze bangi. Tubadde n'okwekebeza omusaayi gw'ekyeyagalire gwa HIV. Ate bo abantu abeetabye mu kugaba omusaayi batunnyonnyodde obukulu bw'okugaba omusaayi era ne bongera okukunga bannayuganda okukyettanira singa omukisa gubeera gulabise. Nga tutiterewo omwana wa bulaza wange watalina musaayi naye nendaba nga bagezaako okunoonya omusaayi nga tegulabika mu ddwaliro naye kyekimpaliriza kugamba nti kangabeyo ku musaayi n'omuntu omulala asobole kufuna ku musaayi nga tasoose okutuuka wala nnyo nnyo Sebaggala Saha yakusakidde eggulire lino ku lwa MRU TV.